program tujanja byo musibye mchabalunja abali yumbebaza emirimu gye mutusizaako engalo lunaku olwaleero lwa mukaaga sawa zibeera mwenda tubeera mu program twejjanjabe tuba twogera ku nsonga ya byabulamu abafunye ebirungi twebaza Katonda yatuyisa emikono maaso abafuniddemu ebirungi ebyenjawulo zadde mikolo twebaza Katonda abafunye ebizibu olwaziza ofiiriddwa ebizibu ebyenjawulo era tusaba Katonda Mukama abeere ng'ate embeera yagikuyisa amanye ebiseera ebisinga tekibeera kyangu ng'oviriddwako omuntu oba ng'olwazizza ng'oli mu mbeera enzibu naye Mukama Katonda ono y'aba ayina yekka okuba ng'agituyisaamu amannya Karoni Kyasifa program twejjanjabe olunaku olwaleero tugenda kuba twogera ku nkola ez'ekizaalaggumba twazoogerako ko sometime back naye olw'ensonga nti waliwo ebibadde bijja bibuuzibwa naddala ku nkola ez'ekizaalaggumba eziriho muno muli agamba musawo yangamba bw'ati atenze bye yangamba atenze si bye nalaba atenze nalaba biralanye ate njagadde omwana omwana aganye okujja so olunaku olwaleero tulina omuzaalisa tugenda kubanga twogera naye kubanga be baziteekamu era be babitusomesaako bwe tumaliza bwe tutya okuzaala nga gamba ntogenda kukozesa ki so olunaku olwaleero kaziteekamu bwe tuli naye agenda kubanga ate atunyonyola tusaalisa okulaba hajati neyanjulira ku bantu bange abatwejjanjaba abakulaba nze bantu takalina kyajala omusawo omuzaalisa ng'ankola mulago mwe mutugamba nga omwana yakagwa wali nyabo ogenda kukozesa ki family planning oba kizaalaggumba kiba kirungi nnyo kuba ki first and foremost manya nti kireetera omukyala okweteekateeka okuddako okufuna olubuto olulala kuba omukyala kyoba omanya nti omukyala wamala omwezi ogumu ekitundu bwokka gumu kitundu zezo weeks omukaaga osobola okuddamu n'ozaala kyova olaba ate nga tubagamba nti muddemu okulinnya ekitanda omwezi gumu kitundu so tugamba omukyala yenna ali eyo kiba kirungi nnyo nga mukyala alifatayo bulungi kirungi nnyo n'ofuna engeri ky'ogenda okukozesa obutazaako mwana mangu nnyo osobola okufuna olubuto wadde mwana wa mwezi gumu kitundu ne bwemba mbadde nnyonsa ne woba obadde oyo kati woba oyonsa kitegeeza nti okwonsa omwana n'otafuna lubuto kitegeeza exclusive breast feeding nti omwonsa buli ssaawa weaba ayagalira naye guno omulembe ogwaffe gwe tukola olina obudde bwewaako omwana wo nti omwonse emisana ekiro buli ssaawa bw'obanga osobola okikola nti omwana ogenda kumwonsa emisana n'ekiro buli ssaawa omwana wayagalira okwonka then tugamba at least family planning osobola ogitandika ku myezi mukaaga lwaki mukaaga tugamba ku myezi omukaaga kuba ku mukaaga tuba tumanyi amata gaba tegakyamala ki mwana tuba tugenda kugattako emmere endala naye buli lw'otandika omwana omugattirako emmere endala ne waba wa myezi ebiri n'otandika nywa ku buzzi nywa ku buta nywa ku buki kajuisi eba tekyakola kuba ekiseera ekimu omwana tajja kuyonka ajja kuba kuse so naye bw'oba osazeewo nti ogikozesanga family planning olina okuba oyonsa omwana buli wayagalira buli ssaawa emisana mu bukiro then awoyinza okukolera emyezi omukaaga musawo yatuna bagenda mu bika bya kizaalaggumba waliwo ebibuuzo ebijja byogerwa naye nze ate bwemba nga sinakuleeta kibuzo kyange nze bwemba njaga kuzaala lumu nkimale right okuzaala olumu okimale nange nkyagala nnyo lwaki kuba kikuwa tayimu okuwummula naye jjukira buli mukyala lwazaala omubiri guba disorganize olutaba abamu ofuna olubuto nomere balabe n'okolaba ki ekyo kitegeeza ki nti akwekasa ino kulabako kuba bweru naye mundanga gwe jjukira n'abaana ine beegeze ino okuddayo paka we yali ebeera naawe mwennyini omubiri gulina okuddamu mu state yetugamba nti nane pregnant state kati wozaala ng'omubiri teguneeteekateeka n'omusaayi gw'oba oyiye gulina okuddawo n'obulamu bwo bwennyini bulina okuddawo then ofune olubuto buli lwofuna olubuto nga ebbanga terinnatuuka eryo at least omwaka gumu kitundu omubiri guba teguli redi n'omusaayi oba tewulina gusobola kuwanirira gwe n'omwana so ebyo kiva ku biri ki bye bireeta ending up ng'olutu oba luvuddemu obanga ofunye anemia n'ofa obanga you know n'ofuna complications lwakuba omubiri gwali tegweteeseteese era nga tunabiyingira mu kankubuuze kino ekibuuzo mulimu abantu abagamba nze IUD ntayi olw'ensonga nagifunirako olubuto nenjagala okubuuza nti mwe abasawo mumbeera mwagitaddemu obubi oba eba teyagendamu oba eba yabulira mu mubiri nga bwe tubiwulira webanyo okubuuza ekibuuzo ekyo family planning zino zonna z'olaba
wetuwa tunakola ku family planning omulimo gwange gwa kukikola kyondagidde tulina kutuula naawe ne nkusomesa zonna emu kwemu kati womwe malo kusomesa ne nkukebera akaweta kogamba eliyo nabana zitasobola kakozesa waliwo akantu ketupimisa obuwanvu bwa nabana nga nabana yo nyimpi kati oba ngambe nti eliyo nabala abakyala nga ba menstruating heavily omusayi nga mungi kasobola okupushinga omusayi gwasobola okupushinga akantu ako ne kafuluma ono takategera kakoze ki nti kafulumi so ebintu bingi tulina okukeberanga gwe maama okuteekateeka naye wogenda mu bakwaka basawo abatabimanyi ojja kutuuka anti mumujja nze kino kyenjagala mukwano gwange yangamba njagala kino musawo tonkyukiza nze kugambako obugambi please nedda siwe tukola tulina kukebera ne tulaba nti method gy'olonze ekufitingako mukwano era oyinza okuba ojagala nga n'abaana nyimpi kati wogenda mu buno bukliniki abaagala ennyo ssente sigambe clinics zonna bambi naye waliwo abamu abatali professional yes ayinza okuba kuteekamu nga n'abaana yo ki nyimpi n'akaleka wano mu mwagwa n'abaana ne kavaayo ne kagwa n'abalala aba bleeding ennyo obusayi gwe kusobola okapushinga ne kagenda mu kaklot n'otakalaba kubakaba kantu kati ninnyo so tulina okumala okukebera omukyalo obulungi mbasaba mugende mu family planning units si kujja mbozi ku bakwano bammwe mu kkubo mbu wogenda kumbu ku Google by'otamanyi jangu tutuule ombuuze nga nkuddamu ofune ekituufu okay tweyanza kati omuzaalisa kankutandikirewo njagala omenyere ebika bya family planning tulina ebika bibiri tulina nacho ne artificial nacho kyeki ey'obutonde artificial kyeki bye batukolera kati wetugenda mu ebyabazungu kati wetugenda mu bino bye batukolera tina betubimenyaamenya mulimu ze tuyita barrier ezo zitegeeza ki nti otekawo bwa kakugirira kufuna lubuto kati nga kondom kabeeranga ekisenge tekakkiriza waliwo n'obulala diaphragm bubeeranga kabakuli kateekabwa munda eyo nga tekakkirizibwa waliwo ezo zebayita barriers ezo nga tuzikozesa just kuziyiza kufuna lubuto wamu n'akawuka nga kondomu katugambe example ya kondomu paye eri common mu bakyala kati ne wabeerawo ze tukuteekamu nga zirimu hormones ezo hormones bwe butafaali obwo obuziyiza omubisi obuziyiza gwe okufuna olubuto jjukira obaana obubisi bwaga gwe bwe watondebwamu kati ebirimu obubisi biri bisatu empiso obukerenda n'ebino bye tukusonseka wano kati kana akaweta ko kalala ate ko tekalimu obwo bubisi era kwe tukateeka bwa mu kifo ekyali tuddemu omwana okitegedde kati kaliko kopa tyo eyo era wokalaba kabeerako kakopa nga kaba kakwerinzeeko obuzzi obwo obwa kopa bugwawo ne bugwa mu nabaana awo tuba tukateese ne butakkiriza mwana kutuuka n'atuulawo kyo kyekakola ko kabeera mu nabaana munda omwana we yali tudde ne kamekingawo unfavorable ne kagikyankalanyamu awo ng'ekifo tekiba ready ko bwe kakola kati zino ez'obujuisi oba omubuyita bujuisi omubisi banaye ndi musoga mu nsasi obwo obujuisi obwo bwo tubukuteka dda mu mubiri empiso amakerenda ne kano ketukuteka muno akemuyita akaweta ate nga sikaweta kaba kakapiso yes anti kapiso tumanye eno gye bamira kabeera muno kabeera kakapiso obeera dda ne shape eranga ya kapiso naye nga lwakuba ki butini kati munnakyo nazo gyeziri jo zo tujja ne kusomesa n'omanya eriyo muno bidi kiba bibira mubituwayo malwaliro gyebiri oba kalina method ne nkusomesa n'oyiga n'otegera safe days zo n'otegera zitali safe days zo so tulina bika bibiri nakyo na artificial naye mu artificial mu tugenda tumenyaamenya ne munnakyo tugenda tumenyaamenya katusookere ku nakyo nga tunaagenda mu kummulamu kati nakyo eno yo ekikulu ennyo kumanya menstruation cycle yo olina okumanya abakyala bave ku kino kye bagamba mbuno nze bannaye leero ndwadde nga musanvu omwezi ogwo nalwalanga 8 luli nalwalanga 2 nedda lw'olabye omusayi lwe weekoonya akagero olusooka paka lw'oliddamu ye kalenda yo era ye cycle yo yenyabo eyo yanjawulo ku yange nze nyinza okuba nga nzizamu oluvannyuma lw'ennaku 3 nga gw'oddamu oluvannyuma lw'ennaku 2:6 ng'omulala addamu oluvannyuma lwa 2:8 kati eyo ye kalenda yo ekiwunza nnyo abantu nga bagamba agenda ku kalenda eri eneyaffe lwe weekoonya akagere
lotandika okubala lotandike nakku z'omwezi zo buli woko nyaka gere sigamba nti za bannaye nze sirina nakku za ziri sefu kubanze lero ndwala abiri eruli ndwala kumina gweyo yiyo okuva lwo olwadde oddamu ddi okulwala ennaku eziri wakati awo ye cycle yo yogedde ku safe days safe days zino zibeera woddi safe days ziri nakku ttaano buli mwezi nga sinabagenda mu period zinga zivuddemu kati ennaku zine ttaano zijja zijja nga tunagenda okusoma ku safe days soko kimanye nti ejiri omusajja yitumala mu ennaku mmeka satu nga teri food day okuva lya lwali kuwadde eri omukazi limali ennaku mmeka bbiri nga teri food day so lili 72 hours you know 48 hours kati ennaku ezo ze ttaano zinkugambe ziri unsafe kati kijja sitya okubanga ziri ttaano omukyalo okuva lwekoonya kagere bwe papa bale ennaku kumi ezo zonna ziri safe lwaki mulimu nabaana okutegeka mulimu nabaana obwongo okusindika nabaana information nti mutegeka ekifo ennaku ezo zonna zonna ziba nabaana eri mukola ki kutegeka kati bwe tufuuka ku lunaku olw'ekkumi naye kyenze nga saagadde kugenda eyo abantu bajja kikozesa mu bubi kyolina okumanya nti omukyala buli mu mwezi oba olina ogendamu omulundi ogwo mu nsonga abataategera safe days lwaki nti bw'oba ogendamu mulundi gumu kitegeeza either a week I mean cycle yo eriya na kwa 28 oddamu oluvanyola na kwa 28 oba 29 oba 3 okitegeera na ye abalina cycle nga gwe ya 26 okudda wansi kitegeeza ojja kuddamu emirundi emeka so ziyinza okuteteganya okumanya safe days zo so twogerera ku mukyala nga ye buli mwezi agenda mu nsonga mulundi gutya taina mu sporting taina mu ki nga mulundi gumu nakuzo zina kuba naku 3 ku musanvu lwaki sibiri kuba ebiri zino tuchino omukyala ali nnomo alwala ennaku 3 ku musanvu woba ogenda mu weeks 2 mama nedda genda mu dwaliro oli mulwadde woba ogenda mu nnaku lumu 2 genda mu dwaliro kitegeeza tewewana mbo oli okay balama gamaze ennaku ezimu sigenda mu mukwano oli na buzibu kitegeeza fertility rate yo eriro nnyo oyinza obutazaala so genda mu dwaliro kintu akitereeze nga bukyali so omuntu alina ayagala awuliriza omusomo gwaffe guno saawa gino gwe gugenda okuganyulwa yaliwala ennaku 3 ku musanvu ng'omukyalo nalwala buli mwezi tobuukabuuka kuba woba obuukabuuka tojja kuzitegeera yes so bw'oba ng'ogendamu ennaku 3 ku musanvu maama kaakano kakanukako olunaku lwogenze mu nsonga bwe papa olusookerwako tandika okubala oba olwaddeko nnaku 3 ziri ezisigaddeyo maama wuuba buwuubi totewaana tonoonya mu bbaali ya mesadi kondomu eri wabi kyaa oli seefu lya n'amawolu tere paka ku lunaku lw'ekkumi kati eze nnaku okuva lwagenze mu nsonga atugeze agendamu wiiki agendamu nnaku 4 so okuva ku nnaku 4 waba yalaba ali clean bwebala okuva olunaku lw'olwadde olwolabye lw'okusoosa lw'okwonya akagere paka ku lunaku olw'ekkumi 10 days ezo oba olwaddeko nnya kitegeeza guno omukaga guli safe oba olwaddeko 3 kitegeeza zino omusanvu ziri safe oba olwaddeko 5 kitegeeza 5 ziri safe paka ku 10th day nga tubalira ddala okuva ku lunaku lw'otandise okuliko n'akagere obatera oba confusing awo kati ku lunaku olw'ekkumi twagambye nti ejiri omusajja limumalako ennaku mmeka 3 ku kumi n'olumu wamakinga mistake no playing a sex at night already obasigadde 12th 13th 14th ate nga ejiri omukyala okuva lw'olwadde ku lunaku olusooka paka ku lunaku olw'ekkumi n'ennya ejiri omukyala lwerifuluma lweryengera kati omusajja ono omusajja woobeera womiitinga omusajja ku 12 kati twagambye nti ejjeri erimalamu ennaku mmeka 3 kitegeeza nti okumi n'olw'ekkumi n'ennya olujjeri lwenaafuluma nga nga libakirwawo yes kati ate ezo z'omusajja so okuva ku 12th day 13th 14th ajukira nti muba muplayinze sex ku 11th so zino ennaku esatu ziba nfu kati n'omukyala eri erimumalamu nnaku 2 okuva ku 14th 15th 16th awo lwerifiira katumalireyo abakyala ka safe method kano bakaagala nnyo kati bw'omalako olunaku olw'ekkumi n'ettaano olw'ekkumi n'omukaaga awo olya n'amawolu tereka totewaana okuva ku ezo ennaku ettaano nga ziweddeko okuva ku 11th paka ku 15th okuva ku 16th kolesa buli method gy'oyagala method ki endala eziri bunnakyo endala mulimu endala naye nga ziri oyinza okwerabira abakyala ezo ze nkugambye ennaku ez'ettaano ng'omukyala n'atera okuva ku 11 saawa nga anaagenda okuva ku lunaku olw'ekkumi n'olumu okuva ku kkumi n'olumu omukyala katempurekya kakyukamu mu mubiri muli kuba homonizi ziba zeeyongedde omukyala obwagazi bujjamu ezo ze nnaku zokka omukyala zaagambirako omwami nti munnange endala batukaka bukasi naye ng'ezo omukyala abeera ku hiiti nga bw'olaba ente munnaye abakyala tusalanga nti banne katugende mu kukola kusendeza akamaffe temuvaawo tukomawo.
Abakato yungako tuweyanziza nyo tuweyanze. Getuli no muzalisa. Mutusasi leba nae. Bigambe mubi itao na yetu genda kugezako. Okubumbirira bumbirira. Tuli mukwogera ku nkola ez'Ekizaalaggumba. Bintu bingi ebiwanuzibwa oba ebyogerwa ku nkola zino ez'Ekizaalaggumba. Tubadde twogera ku safe days. Ddi lw'obeera safe. Omusawo akugambye nti nno lw'otandika okulwala omukyala yenna ali eyo. Naddala ng'ayogera ku bakyala ng'olwala omulundi gumu mu mwezi. Bale olunaku okuva ku lunaku lw'olabiddeko omusaayi. Bale ennaku 10 ez'ennaku. Kola buli kimu ky'oyagala. Era n'atunnyonnyola okuva ku 10 n'olumu aze ng'atunnyonnyola bulungi soka nsubire muyina kye muyizeemu. Omuzaalisa, nina ekyakye njagala okubuuza, nakyo yo tugimale. Waliwo omuntu nga ye abadde ali ku family planning naye nga yazivaako kati bwe yaziviirako n'afuna omwana n'amala okuzaala n'atereera bulungi. Onenga piyozera ziri awo bwezityo kubanga abantu bangi nnyo bempuliddeko nga gamanze nafuna olubuto mu safe days. Wayogedde kubali nga alwala omulundi gumu nenga naye alwala omulundi gumu naye nga gamanze kirabika ndi mujimu naye nafuna olubuto. Thank you for that question. Ekyo balimba tebamanyi safe days zaabwe. Omukyala nga tomanyi safe days osobola okufuna olubuto kuba abakyala kye babadde bamanyi nti safe days bagendera ku kalenda. Ene ya feno. Yes. Nkugambye nti okuva lw'olwa de. Lw'okonyaka gere. No, buli mukyala alina kalenda yiyenga gwe. Right? Nti kuva ku first paka ku 10. Era munnange w'okikolera nze abakyala bangi ndina omusomo gye nteko ku TikTok. Naye abakyala bangamba ebintu bikola mu ssaawa twali tetubimanyi. As long as you know your menstruation cycle, mukwano gwange togenda kufuna lubuto ku safe days. Era abakyala betaagisa kusomesa. They should know safe days zeziriwa. Kati omukyala gw'ogambyeko nti abadde yakola saako family planning naye nga menstruation ze zina azitaanata oyajja kufuna kuba tazimanyi. Tamanyi nakuze. Yes. Kati omukyala wakozesa hormones zino obwo bwetugambye obusimu buno mpeke ebiki. Bikyankalanyaki? Menstruation cycle yo. Lwaki? Kuba jjukira ekirungi ogambye tugenda byogerako ezo nazo. Bw'olibootekamu hormones endala muggwe, bw'olibootekamu obwo obujuice muggwe. Jjukira obukulimu bugamba tunotegekera omwana. Bw'oli bugamba nedda. So there is like fighting until ani asinga. Kati omubiri gwe ne gubanga gukyankalanyizibbwamu. Kaawo ogwo omusomo gujja kuba gwabwe. Naye ku mukyala ng'olina stable cycle yo, ng'olwala lumu mu mwezi, olwala nnaku zo 3-7, munnange ne w'otakozesa birala. Ofunye ya bwereere. Ekolera ddala, it works. As long as ogimusomesezza. Naajimanya. Tuli ba mukisa nti rayo tukuina. Hajati, ensonga endala gye njagala okubuuza, munacho ziweddeyo? Nacho nyingi. Tubadde tuli kuya hit gye tuviiriddeko. Omukyala ennaku ezo okuva ku 11th day. Naye era ogattamu era cycle. Cycle kirungi nnyo n'ogimanya. Kirungi nnyo munacho zonna. Ennaku ezo omukyala bwe tuba tunaaba, you get that stretch like mucus. Nga bw'olaba akaana ka measles nga obwo obunyira obugiro obwo buli light. Yeah, it should be stretchy. Kitegeeza ki? Nti obuzzi obwo kibufuula stretchy for ease movement of the sperms. Kati buli bw'olaba akomanya nti ndowooza ngenda mu ki? These are unsafe days. N'omukyala ne muli mu mirimu ennyini ka temperature kakyukamu. Okyankalana. Omukyala ezo ennaku zennyini obwagazi bweyongeza nnyo bweyongerera ddala ezo mu nnaku ezo. Yes. Tulina endala ya kalenda nga ye yasalawo nti nze nja kuteeka nga kuli. Ye ng'abala n'agamba halwe ngenza okulwala ng'okiwandika ku ki? Ku kalenda. Yes. N'obala ennaku zo bulungi. Then waliwo mbaso temperature. Fa abasawo fa abagitegeera. Tukebera temperature netumanya temperature ekyukamu ennaku ezo. Naye ezo ziba nzibu nnyo. Kye ŋŋenda obbagamba ekirungi kyekyo ne monobidi. Wow. Badde ndirabidde ne monobidi. Tugende ku moon bead. Moon bead eno kiba biba bibira. Birimu colors. Mulimu eza brown, mulimu eza cream, mulimu ne ya black, mulimu ne ya red. Kati woba ufunye ki moon bead kino ebibira ebyo tubitunda. Mu mafamasis mu ebiri. Naye te wajja malwaliro ga government bakuba kya bwereere. Ebibira ebyo bireberako ebibira 3-1. Bibisatu 3-2. Nerabide namba yabyo. Naye ekibira ekyo buli eziriko eza brown zitegeeza nti oli safe. Then eziriko eza cream zitegeeza nti oli unsafe. Ezo eza cream ezo munnange n'ekiro zaaka. Wokozesa nakyo family planning method ekisooka kyennyininyini kitwerabidde ogamba nti mu maka mulina okubanga musa kimu ne bbaawo. Mukkiriziganya. Kuba wayagalira, gwe woyagalira wobeera kuhita ajja kujjukiza agambe munaye tuli ki?
tukozese kino. Naye mwenyini ajja kujjukiza nti you understand, mba mwejjukanyiza. Kati ekibira kino ezo gundi za cream zaaka nga bola barozale yakabaka tuliki. Lwati zaaka. Zaaka lwakuba twagala zikujjukize. Ne webera munzikiza. Kati munnayi wonajiyingiza mu nyumba ng'omusajja tajimanyi. Ajja kunula bwati alabe mudirisa nga wakatese nga chaka, ajja gambolese mayende. Olese dogo. Yes, that's why kutugamba nti munacho family planning method chaka ne mbanga musa kimu. So it is just a matter of okutambuza karingi. Karingi, wewe kona wenyini ya kagere, ngoteka kukamiufu. Bulunako otambuza. Kati otambuza karingi yako, nekatuka kubia cream ngomanya wanundimu danger zone. Sita wana. Era onotambuza bulunako otambuza. Kati wezi guwako eza cream, notandika tezi browning, kazi kugamba, ntio hawa kati still safe. Kati wali wo eridaka browning, oba eringa black, yo ekutegeza nti, wotandika period zinga tuwa najitu ukako, chitegeza saiko yo erinyimpi nyo. Era kiri ku 16th, I mean ku 26. Na yeka stoji bijitako chitegeza yo tandika ku 27 and above. So otambuza buli lunaku. Era najisomesa ako nya abakyala bajagala nnyo babintu manoku bintu. Ate ku waliwo kye tuulira ekya withdraw tujja kyu kukiza mu Luganda tutumusawo tukitwalire mu Luzungu. Nkwegayiridde. Kati withdraw method eno tekola. Okakasa. Tekola. Nga waliwo abaami abajenyumiriza. Kantule mu kamera. Withdraw method. Omukyala tobeeranga na mukyala najja nakugamba nafunye olubuto ne weegaana. Omusajja kankubulire kino omusajja omulamu va kubana abasikwata ku bintu nga bakola susu omusajja omulamu kerekere bulirwa ejaculatinga amaji 10 bulirwa gamba mama wuyaye 10 kati o 10 olwo omusajja omulamu buno obuzo obusokereza muberamu aba amaji era obusokereza obwo obusokereza ddala obwo muberamu amaji era obwo nnyini obusobola kuwa so mukyala. Wow. Yes. Kisobokera ddala omukyala okufuna olubuto ng'omwami akosa withdraw method. Naira mukujjako bwe mwerimba, ongamba otya nti nnyama ntuuse ku nnyama eri kumpi n'eggumba nti njisuula eri. Anti amusawo waliwo abantu nga bo bakikozesa nga kikoze. It is just by chance. That is luck. Katirale bulijjo byatugamba abalimba. Withdraw method, omusajja omulamu, negana amazzi agasokera buno busimenyi obusooka buno, bubeera mu spams. Era a woman can conceive. Wajjukirira mbunzi jawa nungo wida amanyi ngeri obuyise. The chances are high. It is not that it is a zero good into the chisoboke la dala. Naye the chances are high that you can make a woman pregnant mkosa withdraw method. So abachara tebe yibara? No. You use the back method. Tebe yibara. With the withdraw you can conceive. True. Nsabo demo tune mukamero uchefa sizing msao. Eto ngenda chiba gamba. Withdraw method tekwe ibaza era omukyala atakusanga nga nakugamba nti ono omwana wo ne weegaana. Withdraw method omusajja omulamu obulungi alina amajiga amangi buno obusemina obusooka buno obuzzi obusookerera mubeeramu bu spams obuyitiramu obwescapinga obusobola okufunyisa omukyala akaspamu kamukeketagisa omukyala okufuna olubuto tebwetaaga bubiri oba busatu. So a woman can conceive even if you've used the withdraw method, the chances are high. Msao, eza nacho zibera ziweddeyo? Ziweddeyo ndowooza. Okay. Dr. Msao, njaga nkufune mchitundu change chokubiri. Tusomese ku zino ezili homono. Ziwayogeddeko mulimu empiso, mulimu ebintu bingi. Gwenga gwe omuzaalisa wangalidde mu nsiike y'okuzaalisa n'okubanga oyambako abantu bano bateeka mu family planning. Gwenga gwe kalowoozo ki k'oyinza obbawa naddala ku nacho methods? Ngenda bagamba nti bannange nacho method muzijjumbire nnyo. Nungi nnyo. Lwaki? Nti tayina kitekyankalanya mubiri gwo. Tajja kukyankalanya hormones zo. Naye buli lw'okola ziri hormones n'ozeetekamu, it depends on someone. Nabaana yeyinza okwebakira ddala. Temulaba abakyala balajja nanga yakozesa empisa emu n'ataddamu kuzaala. So bw'obanga olina omukisa nga menstruation cycle yo eri fine. Nofuna n'omusawo abimanyi nga nze. Nkunnyonnyola bulungi n'otafuna lubuto ng'oli ku family planning ya nacho. Tweyanzege. Omuzaalisa wange akwetaaza ayinza kusangawa. Nze nkolera Mulago. Tukolera Mulago specialized women hospital. Yes. Osaoja ne twogera. Enamba ye yesimu. Enamba yesimu yesinga obwangu bane wobeera wansobola okwogera naawe. Eri 0753-83-09-00. Okay, tweyanzege.
program tojanjabe eyolunaku olwaleero bwetyo bwebadde omulungi ali eyo akansuubire olina kyoyizeemu abakyala abali eyo kansuubire mulina omusawo byayogedde mulina byemupiikinzeemu tetugenda kubanga tusukawo mukama katonda wangaza amaaso mwogimusota mweraba.